yamuta mu mbeera ya ddogo oba kumutemula yamutya mukazi mukyala baba we olwo nga mmaze kunzitira abaana ndina abaana nalina abaana 12 ye kati ndinawo omwana buna ku baana 12 olinako baana nga yabati era senga tetwadduka nowo senga tebuliwo tukomyewo nate ne programu yaffe emboozi ekaabya tukyaliddeko maama waffe wano agenda kuba atubuuliramu ensonga ze nga bwe zitambula tulabe naffe we tumukwatizaako mu ngeri emu oba endala tukwaniriza mu nnyabo obulamu buli butya obulamu bubadde bulungi mbadde wansi omukono guno gwakolaki gwamenyeka gutya ate nali ngenda mu kulima egamanyi namperekedde abaana ku ssomero bato kati nengugwira n'ogwanga otambula tekumenyekera ddala nengutwalulaba nange eggumba liringa eryakyukira ddala newano ejombi abantu waliwo abali baawo ne banyunga kati ogenda otereera akirinateera kati ndima osobola n'okulima olimirawa ndimirawo wansi awo mulawa wo bakuwaawo bui nzira kisayampa okubanga era ekizimesenza obwana bwange kulima mukama wange yandeka nga bakyali bato nnyo omwami yafa bbanga myaka atawezeza emyaka 15 emyaka 15 tinafa nandekera kyokka mulamu wange atugobye kati yafa lindako nga tetunagendeyo we yafa yakuleka mu nyumba eno gye tulaba yandeka mu bazungu awo kufoola kubanga yali akola mwezo payini mulamu wange bwe yatutaataganya nga naye ayagala mutte kati ye najja eno n'afuna omulimu natandika okukola mufoola tusa bwe yakola ki era yamulondola naye n'amutta ye yamutta mulamuwo yamutta yamutta mu mbeera ya ddogo oba kumutemula yamutta mukazi mukyala baba we olwo nga mmaze kunzitira abaana ndina abaana nalina abaana 12 ye kati ndinawo omwana buna ku baana 12 olinako baana nga yabati era senga tetwadduka nowo senga tebuliwo embeera eno eva ku kyolwo nga teyagala atubeerawo mu kibanja kyaffe kiri kibanja kyammwe kitegeeza muyina ekibanja n'okulaba nti obeera mu mabaati waneeno ng'olina ekibanja naye mulamu wo naakikulemesa yakituemesa netukita abantu ne bagamba mukite ati oba ne mukama wakyo yakoze ki yafudde kati tambula n'obwana bwali wafudde mulikola ki mulikomawo abaana abana abaasigalawo omunaana gwonna gwafa mu mbeera eyo ey'okulogebwa baafa batya omunaana ye taata wa mwenda baafanga omu ku omuomu tata ye yasemba amayembe ge gabalya mayembe tata ye yasemba netuka fototo netukomawo n'agamba asijja kubeera mu mbeera eyo kankomewo ettaka lyange balitwalire bwerere nimugamba nze sijja kuddayo kutuusa bambi bwe yakola ki ng'alaba eno yeka tajja kubaayo kwe kujja n'afuna omulimu awo mufoola n'akola netutandika obwe abazungu ne batuwa ennyumba ti nenzaliramu akwa kwolaba kewalabye n'omwana awo yafiira ng'ali mu kuyiiya agule afune akasente agule ki emyaka 15 gyokka kuba ono omuwala n'abye ng'amukuluko kati alina emyaka 18 kati kubanga namusomesa naye covid yasanga ali mu siniya ya 4 naye akagitandika eyokusatu agimaze naye nejja ate bwe yagenda kukola naye amanye abawala nafuna olubuto ate awo nga maze eggongo obala sikyasobola naye nagira ki kati obudde buno mubeerawo mutya okusinziira kutulaba ennyumba tubeerawo nga bwugiraba nyima eno emmere gwagirima kati eno yiyo oba yananyiniwo yange yo oli omuzira kisa mukumbire ngatansasula kale nze nesasule nze nenzikiriza kubanga
nina abaana abazzukulu n'abatamanyi bange bakafuna abantu baana babiri naye bandekera obwana nengamba sente si kikulu nze kambeerewo nga ndima baana bange bakole ki balye kati ngenda ndyazika weyazika w'olimira omukazi ayagala kulima nakati era yesinza okusomesa obwo obwana obwasigalawo nina ni mutabani wange mutabani wange kati ali mu baana mukaaga naye akwasizaako ate kati agambye kozi naye alina amakaaga baana mukaaga ati awo simulondoola ye ku baana baasigalawo kuliko abawala bameka abalenzi bameka abawala basatu omulenzi omu bonna bafa bali balenzi bokka kati ensonga zino ez'ettaka lyo liri ogambye liri wagayaza busiika busiika wazidyo zirondoddeko oba ogendeko ku poliisi oba mumateeka oba wa tugambye natya mukama wange bwe yagendayo kolo enkeera twamuziika kasa yali nnyayo namulaba agenda kulaba nga gyabantu nibagamba ettaka lireke nonya obulamu bwobuwana bwolina bwekibanja bireke mwali bwafudde muligenda okiwulidde embeera gyetulimu omutabani wange talina walera ali emitala alina abaana be naye nga ffe tulina wetwandibadde tubeera tumuviira mbeera nga nkambwe naye ate nga nina webanzaala awo kasa jindi majije okulira ne sekalaala be bakuzaala yo yinayo ettaka tulinawo etwagulira maama twamujja fotofoto netumugulira ati waabeeraawo kati aba famire y'omwami bo bayogera ki ku nsonga eno famire y'omwami buli omu ali ku kike abala bali lwero tebajja nakundaba kale bakuvaako eyali bawo yafa kati tebalina kyebakwagaza ate nabo basigala babiri bokka nabo bali babiri ngeri ono yabatwalaganya abajja abagwa bamwe bebajja kati abalala nabo ne badduka kati ye mugagga nnyo yafumbirwa mbu wamayembe kati yamulina we yagenda ku musawo noona eddagala omusawo n'amusigaza atawo eyo sigenda nafuuka muzibu sigendayoeyo kati yamanyi gy'oli awulirawo obuyuzi naye tamanyi wendiwekiwe wano awulirawo kubanga awo nga mwanyi nakyaliwo naye amanyi mu bazungu kufoola nga wamanyi naye kati tamanyi tuliwa awulira namugongo naye tamanyi tundu kyendimu nabuno ndowooza yandibukweberedde n'abutwala kati omuzira kisono omufuna otya anti onsoma mu kereziya bamuyita tomu naye mukatuliza kati ng'agula nali awo wammangayo enyumba wali obeera nga oli yatuwaawo nga bazungu bamaze okukola ki nga bomanyi abakozi kasita mukama wange yafa si bya gavumenti byali bya muzungu nebagamba avaamu mu nyumba nenvaamu kati ate olinaayagala mukuumira embuzi ze nenzija ntandika okuzikuuma n'obwana bwange owo kati awo nawo nampawo ate onamalirawo ddala ebbanga ddene myaka kumi kutuusa naye bweyayagadde okuzimba nanzijjako kati ono ng'amaze kumpa nime mbalabirire nga bwenkola ki nasula eri tusana bweyagamba ngenda kuzimba nimugamba kati kanzire waffe egayaza nagambaegayaza eri ate gyebakutwalaganya wewali maama wetwazika taata nagamba kakati ogenda gayaza kati ate nakuwa kunkuumira kati olekewo ana nankuumirawo konza ate sirina muzigo gwenyendamu sirina sente nagamba atukuteereku ekibaati obeere wano
Ekitegeeza yakuwa okundimira wano ye yakubirako ekibaati. Naye nga mabaati oli ye yagamba. Oli gye wava. Ekitegeeza wali omukoledde bulungi. Yagamba nga twaliwa taata wali. Kaakati ono ng'ate ne maama tumuyamba buyambi. Taata yafa. Naye nga kamere tukajja eno. Kati maama n'agamba beerayo kubanga bw'ojja wano katono obwo bujjawa. Kikwasaganya mutya kati n'embeera eno nga nyuma nfuna ekyokulya abo ne mbaweereza obulamu ne bugenda mu maaso kulaba nga gyalina wana kati embeera eno gye mubeeramu ebayise etya kuba tulaba obeera ne muwala w'omu n'abazzukulu bameka abalenzi bali musanvu abazzukulu musanvu wagatako ab'omuwala omuwala ayina omu be bazzukulu munaana n'omulala agenda kujja kuwummula gwe mwenda kati awummula ye abeerawa kati gwajje wanyina nakola mu saluuni ate nga watono namuweereza wano naye era ne wano ndaba watono naye watumala watumala munnange enjovu teremeredwa teremerwa amasanga gaayo watumala ate nze ye yagula mmere naye ate eno mba emmere gye mbalisa eyo yina emiwogo gyo wano ndaba amatooke ndaba ovakedo ndaba ebijanjaalo ate awo kyava muweereza awumulemu kugenda kusoma kuddayo ng'alyoka agenda naye balina obuba mubeera nabo so kati wandyagadde omulabi waffe akukwatireko atya mu mbeera ki kuba tulaba eri ku ttaka lyo otyayo waliyo ebinywa omusaayi abaakafa bali mwenda eyoyo kati watiisa ngemazimuyo kati wano w'oli kubanga ono yennyini nnyini wano ajja tuuka ng'agenda kuzimba ng'oli we yakola ki ng'oli we yali oba ogenda kukola otya lwakuba lina mu maka ge senga yatundawo eri gyali ali mumakage kati eno ttaka lye alikuumiddewo mpolampola mpolampola nga naawe w'obeerawo naye senga yali nti tanazimba yandibadde akola ki kati pulaani eri etya okusinziira kuba kati emikono giijo gyalimala weewaawe ogambye gyaddamu okukola naye era kati ndinga omulema genda genda kalabe nja kukuba omuntu esaawa yonna asobola okukola ki ajja wakintu kye wakintu kye nannyini kakoma wakakusabira era omuwera omuwera oteekawo buteesi mukono kati omulabi waffe yandikuyambye atya mmanyi bwe mugenda kundabirira kubanga bwe tulaba pulaani oyina ogambye oyina ki oyina ettaka ng'ovudde ku lino eryene wali mulamuwo waliwo ewalale wa maama nawe omuntu osobola okubaako engeri gy'ozizikawo oba ngeri yakayumba n'obeerawo nteekwawo kuteekawo akayumba kubanga obusobozi bwe bwagaana esengeera nagendayo ate ekyokukola okulima waliwo ettaka erimala okulimako nga wendaba wano tweyazika naye nga ndi wange kisingako kisingako so omulabi waffe yenna ali eyo tukwebaza okuba nga paka kati okyakuumidde ku Pearl One Extra eno y'emboozi era n'emboozi endala nyingi tukyazikutuusaako ezikaabya munnange nno lwakuba mukadde ndowooza embeera yagimanyiira naye ng'obulamu bwayitamu enkuba ye yakuyisiza etya ennaku zino eyabaddekuba ndaba ebitooke byagudde nabo bennyini abo bakeera bukeezi kujja kulaba mbadde nja oba nabukeeseza nate weewunye omukama bwakikola bwe yalaba nga ewuwe bali mu kusomba amazzi mu nju nagamba mugende wa mukadde mumulabe n'abaana ne bakeera wano ne bandaba nga ndi mulamu n'amazzi tegayingira ate ng'emifatiso gy'abaana giri wansi amazzi tegayingira mu nyumba nzensula waggulu n'oyo omuwala naye ng'abaana bonna emifatiso giri wansi bannange tegayingira kitiibwa kya mukama amiina amazzi tegayingira wabula nawuliranga nga bakasitula akayumba ng'empewo ekayitamu owiira kagenda ngala kusaba ninga mukama
mazima wano niye nga enyumba zona zagira chi zagu era bakira wano bana balirano mm akira kunda bana baga mbasina chenda bade ni mashanga nga sirina mm eh njeye balizo obye amazima chera liitiza yandwani zanjalo kubanga senga yakatwa ya lwoma mazi ntigayi ngira mm amazima 20 suze ndoza nokufanga tufude nitegayi ngira mambi tegayi ngira mm kubanga olabafa abantu ababeeranga mayumba ngo uwire empewo wabwiru no gamba ho erere tututte mikati amabati mabati so twandi sabyo omuntu yenna aliyeyo ngo ino busobozo kwatizaako mukadde ekyo mukiso mulungi embera yebyo kulya tali bubi emera ina alima mchala mukozi nenga embera gya alimu sinungi kino kidda eri bannamwandu abo bonna be balekera ebintu ne bayisibwa bubi ate balamu baabwe n'aba famire z'abasajja kuba tukula abantu oba wayina ewuwo hika munana si watono hika munana nga tetuzimbe kizimbe kiyitirivu niye twakitunda amabati nga tula tusobeddwa wakani mu kibira nga tetukyayina mirembe nange kenyina ayagala kuntwala era senga nange twanywererayo mutunywerere mu maka nange senga siriwo wanga yatwala mukama wange nga tayagala nze ekizimbe ne mukireka netukireka munange n'ettaka lyako yiika munaana tubireka one tudduka kati ebyo wabivaako wabivaako tulinda oba lwalifa awo omuntu osobola okudda nga niwegombola namugamba katulinde mwalifa nga tukyaliwo tulijja naye kati nagamba bannange kino kyendabako mwewogomoje mwewogoma alaba abaana bafa buli naku kubakusuuza ettaka yiika munaana ne bakusuuza ekizimbe ate nga tetwaligaba na bugabanyi wabula twagula ligule tetwagabana ku mugabo gwa taata ogwa taata kwe twali tuzimbi naye ng'eryaffe tulimako bulimi ate awo lyatusuuza so oyo yenna ali eyo nga wali oyiseeko mu mbeera bw'eti omwami wo yali yafa naye famire n'ekuyisa bubi naye nga gwe olina engeri gye wakivuunukamu twandisabye okwatizeeko mukadde lwakiri naye abeeko weyeewogoma nga mukama we yakusaasira osanga okumwebaza wandibadde okwatirako mukadde bituufu naye n'asomoka embeera eno amaziga nga tegambaako ntu yayina ennyumba kulaba nga kubanga twali twazimbira ddala ng'amanyi abazzukulu bagira ki bajja nagamba asijja kujudda mukanzimbe ennyuma ya bisenge munaana bisenge munaana ye twagisuulao kiryawo mwagireka nga temujja nengerayo nga ngenda kuziika eyo waliwo balamu bange abakazi oyitawo obuyisa olengerayo na bulengezi ndengerayo nti ekiyumba kikulumadde mu kibira ate teyakirima naye yennyini takozesaawo takozesaawo alina wawe ye yagaana tulimu okubeerawo etukitane abantu ne bagamba mute ekimanyi olaba kiise nebalo kaakati okyagoberera ki naawe agenda kuta ate osigaleyo nga tooli mu yasooka baana abaana abaana katiomu yafa nga ayina emyaka abiri mu ebiri ng'akulidde ddala ng'amaze siniya ya mukaaga nga agenda Makerere ulidde ulidde amayembe gamunywa yali azimba enyumba awo oyo musajja ayinza n'okunjulira bambi londi yali yazimba muholidde nga bino ebyabaana bebagira ne bakola naye kasita bamugamba nti yasuusa obulwadde bwe yalina yagamba nti yasuuka ngayebuuza ku mwana wa muganda we naye mugamba munnange sivaano yasuuka musajja w'amaanyi kati azimba n'okuzimba yalinamu obulwadde before nga byamuteekamu byamuteekamu nga bimugaana okusoma soma
kujana mimi mtawanya. Sini ya mkanga ya jimalanga tawanyizibwa. Tusachiri chenja ni chumutia nga nukuluwa daru wate. Yagenda bugenzi. Abalala bojukira kenfa yawe. Abubona bafanga chikutuko. Mubulili. Chitu. Hey. Gwe kintu chija ne chituita gwe chiita tata we. Anthony kati boita ba. Ndoja kukesa. Entisa nga yali yamanya ebiseere. Abana mwaba mwaba yitira munti wowire chiita tonyega. Bali bato. Bali bato. Myaka musanvu. Yene bwawulira asobola kuyitamu. Omuntu gw'ogamba yondo omuntu mukulu. Nyabo bwawulira nga bayita taata we ayitaba. So kitegeeza. Teyayitanga omwana kitegeeza yalinga. Nazala n'abalongo. Era oyo omwana yali mulongo. Omulala yafanga wa myaka mukaaga yali muwala. Kitegeeza kino kyajjanga kiyita kyayitanga taata kyalinga kyagala taata naye olw'okuba ye mukulu ng'akimanyi ng'atayitaba ate omwana n'ayitaba oluusi taliiwo yali musajja mukakalu kanyuma oluusi nga tabeerawo kati omwana nga maze n'okufa nga taliiwo bambi yali musajja mukozi kyali kituufu okudduka emberera eno twagenda kudduka nga tulabanga nabwano bagenda. Ng'ate olumala alina okusala embuzi. Omuntu olufa. Yebaza. Tugamba. Tumubira. Abula kyazika naye takikolezesa. Nga bujali kya mwanyina ntakikozese alimiremu naye akireka lyawo kibira kiryawo emwanyi banoga abagala banoga waliwo ne mwanyi twalina mwanyi yika bbiri ne mwanyi mwali twetegekedde kayinja yika eji kibanje kino kiri side ki kiri exactly koko kudwaliro ngombolwa yekalagala. Nakati we chiri. We chira tika te munange. Te chiri kwa gamba. Eyembera omchala jaitamu. Amanja gafu wagatugambi. Sinaga wagamba. Ni amanja gafu wanai. Tuwela bidon kakubuza. Tumwe kwase Josephine. Josephine? Tumwe kwase. Tumwe kwase Josephine. Tumwe kwase Josephine eyembeera gy'ayitamu tulaba nti yalina ekibanja kye yika mukaaga kuliko ekizimbe kuliko emmwanyi yika bbiri kuliko kayinja akayinja yali yenkana ki yika emu n'ebirala ng'omuntu yenna yandibadde ategeka obulamuogo abaavu yafa kati oyo naye tulaba ng'obudde buno yeeyigiikiriza mu kabanja ka muntu era yakubawo bamukubira wakiwali kibaati mwasula n'abazzukulu musanvu munaana ne muwala w'omu olumala ebutuluka abazzukulu ne bawera mwenda ne muwala w'omu ekyomikisa omulungi mukyala mukozi era mulimi olusuku lwa lulina emmere yoweeri twandisabye okumuyambako mu mbeera yokuba nti tumuteerawo ne kandibadde kaluumu kamu. Yes, si ku ttaka lino kuba lino siddiri lya mwami Tom. Naye alina erirye. So kya mukisa mulungi waliwo we tusobola okuteeka akayumba. Omuzira kisa yenna ali eyo twandikusabye bambi tukwatire wamu. Eno kampeyini gye twatandise ya kutaasa na kuyamba bantu abali mu mbeera embi. Abantu bangi bali mu mbeera mbi bannange obwoyiwebaka. Kale nze ndaba ng'ate nze musingako. Ate yali mu bingi. Alina abazzukulu babiri. Kyokulya gula kigule. Talina mulimu. Mwana wagala kusoma bannange tuli bubi. Kyokka mutabani we yamutunda. Yamutunda wa. Yamutabani we yakola ekyo.
Yenyine gwe yayizalira. Tugenda munonya akondozo genda mutu. Ali kumpi. Ali kumpi. Akwanto mwana yagenze ne simu. Ani badde mukubira. Enamba yoji ojimanyi. Muise sijimanyi mutwe. Muise ona yeso bola kubatwala. Tugenda genda tutwalewo. Tulabewo. Bala kubanga nayi bambi. Tali bulungi. Ayisibwa kati nkedde kumusanga nga era amazzi. We unya ina bana kyokka tete wali ruji. So tusaba abazira kisaba lyeyo kutukwatizaako bannange tuyambe ku bana Uganda bannaffe abantu bali bubi. Gw'oba inawo w'oli akamere ne weebaka n'otula obudde ne bukya. Si buli omu nti yeebaka ne bukya. Tewali. Waliwo adduka ng'embeera gy'ali musigamba nti si mukozi nga mukozi era nga yalina ebintu bye nga nasooka okukoganga nebagamba ndi mulwadde siriimu. Ng'ebirowoozo. Ndowooza bulowooza. Abaana bange bafudde, mukama wange andese. Yabadde anoonya nga ndi musubi yakugula akataka we tubeera ate ne yagenze. Yeekwasa omukama. Kati ebirowoozo byange ne bitereera. Naye nga luli ndi mulwadde ddala muzibu. Ndwadde bulwazi nga te birowoozo si bulwadde. Tulowooza nti osobola bidduka newekwekawa bye bibeerawo. Wadde babe ensonga eyo abaana bange. Kuba kati twandirowoozezza omuntu ali eyo oba ayinza okuyamba okudda ku kibanja naye ebyo ebirimu amayembe bizito. Natwalayo looya. Nakirwanirira bambi nga mukama wange afudde. Ne ntwalayo looya n'oyo mutabani wange Ben Kicho. Tutuukayo. Ekikulu tuyitira ku mulyango gwe. Kubanga lusalosalo lulumu. Nga kati bwe muzze ne muyingira wano. Kati tuyitira ku nnyumba ye twasanga atudde. Oyo emmotoka gisimbye wali. Twagala kumwayika emu. Sigadde tuzitunde ffe tugulewa. Looya nga mwagala muweeko yiike emu tewali ssente enkalu. Nakkiriza ate n'asimawo nga balungi. Bannange taata looya kati atulekeyo n'okutulekayo. Naafuukuka omusajja n'atwefuulira n'agamba nsobola n'okubaleka obusungu tulowooza bugyewa. Kumbe ono atutabangudde. Twajja tetutegeerekana buli omu ne yeepakira nga te tetwalina ssente. Mulabani wange yakulwa beenwe ne bagamba mutuweereze ku kasente looya atuleseeyo. Tetwategeera kyamutabula. Mu kaseera ate ng'amaze okusiima tumulaze. Oli mwamusangayo gundi. Mulyango we tuyitira. Yaliyo omukyala. Olusalosalo lwe luno kati tuma tumuyitako wano wuwa ate wano kyo kyaffe. Tumuyitako tulina nabwo mwesiga. Yatutabula looya n'atulekayo ne tutandika okwewola essente zitujje busiika zituleete wano. Empulira ennaku ey'amaanyi. Namutawangulira ddala teyaddamu nakutukubira kyokka nga eyiika yabwerere tugimuwadde. Ffe twagala tugobe tutundewo. Ffe tugula walala. Okiwulira. Naye bwe yatulaba yababuka. Naseesaamu. Naseesaamu ne tulyoka tutabanguka kugamba atubuuza timutegeera timukola tusoberwa lwaki atuvuma. Tumulaze n'asiima. Ate awantu awalabye kigamba nti kulimba. Naye kyatutabula kyatusobera munnange. Looya yennyini. Kuba olwo ne ŋŋamba omwana ŋŋamba tukireke. Katonda bw'ali bakyatukumye bw'alifa yalwala mbusirimu. Bw'alifa tuddayo. Abo tebafa ababi tebafa balwawo. So eyo embeera. Twajja tukwaba mukubo olinatuweereza ssente 2,000. Ekitabadde mu gundi yaffe mu pulogulaamu. Twamututte yagenda asiime ffe tugobe tukole ki? Biyitemu. Nga tulowooza ajja kutya. Bw'anaamulaba ajja ku maama. Yaseesamu mu bintu bye kati omusajja agamba nze ŋŋenze. Kati eno gye mwaddukira temulina mbeera yonna ebalumbagana ya bintu ebyo. Tamanyi gye tuli. Tamanyi. Yali amanyi awo mwannyina we yali akolera. Naye wano we tuli. Tamanyi. Embeera ebyo gye tuyitamu bambi.
netujia nga fena tetu sandide uri yatuleseda ate nga twagenze tetuina na transporti atutwala tukomiewo te yadamu na kutukubira yamuzibira ddala omutima na babende kati ebyo kwe kubivaako netubivaako nitugamba kale kati katufube tulabe nga tuwabawo embeera yonna katusabe omuntu yenna ali eyo ng'okwatibwako si byampaka wabula oyo yekka ayagadde akukwatizeeko tulabe nga lwakiwatatanayeeri nange obulamu bwe bugagga naye senga saduka nange senga ndiga mukama wange singa oli muttaka abazzukulu tetubasanze naye nga bayitirivu twabalabako lulio lwetabazzukulu bali ku mujiji bali mu kusoma mujiji tubadde tugenze kulima kati bo ne tugenda n'engoye bakoleki bakyuse bagende ku kanisa kale tweyanziza kale taata katusabe nasanyuka bambi ng'embeera ekyuse tuwe ku namba ye y'essimu enamba yo n'omuwala yagimanyi gimanyi mu mutwe naye bwe natuuka wali lidi ajja kujukuwa kale najja kubawa okay kale kati kaagirina tugende wa Lydia tumulabeko kale nyawa Lydia kastam abatu atute yamwe ino mwala anatiru kuja mwala yine yafe tuina ni namba yeyo ye mje mkozesa ye mu ye mu tujirina tujirina kwa tumukuli nina emteni kutero zona kale nenga ya genze na yo kale tukwebaziza okuva gye tuvudde yonna paka kati ng'obadde okyatulaba era emboozi ya mukadde ogiwulidde yeye bwebwe obulamu bwalimu essaawa zino tulabanga omuntu ng'ali bubi n'olowooza nti alina kuba bubi tulaba nti omukyala yali yeetegekedde emaali ye n'omwami we ettaka yiika mukaaga essaawa nga balimiddeko ekyo ekyokulima kyo nkikakasa kuba ndabira wano eno nemmanya nti olina okuba ate eyo egyennima ndina niwo ogwo aliwo mukulu ddala so eyo embeera naye asobodde okuyamba yamba kuba ku ssimu ezo z'olaba wansi awo tube nga tukwatagana tusobole okuyamba mukadde tuli babiri n'oyo tugenda kugendawo tumulabe era mulabi waffe tugenda kuba emboozi eyo nayo tugimulaga tulabe gye kinaggweera anga naye ali bubi nnyo alina abaana nayasula mu kiyumba kale ye mutabani we gwe yatunda tugendewo amale kwesulako ekigo Get inside with them.